السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. فنما وكتندرز الله تبارك وتعالى نكسال إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم tugenda mu kitundu eky'ekkumi n'ebitaano musomo gwaffe guno ogukwata ku lulimi oluwarabu nga tusoma kawaidu nahwi oba amateeka agagulamba olunaku olwaleero biidhinillahi tabaraka wataala tugenda kusoma ku almarfuatu min alasma almarfuatu min alasma amanya agateekebwako dhamma almarfu'atu min alasma'i agateekebwako dhamma gawe mukimanyi arrafu'u kitegeeza kuteeka dhamma dhamma ke kabonero ako akalinga kawaawo akatono akagenda ku nnyukuta n'ojatula nti wu oba u badde ba ne babbu kategereka bulungi kakati nga bwe twakiraba oyinza okusanga erinnya nga liriko kasira oyinza okusanga erinnya nga liriko fatiha erinnya ko bagamba amannya ki waliwo erinnya nga hihul akhiri enkomerero yaalyo erinnya eryo nga ddamu amakulu nga Muhammadun nga Sa'adun ate erinnya liyinza okuba nga ddwadde nga Isa kati twagala okusoma ku almarfu'atu min alasma amannya agagendako llamma mwana wattu amannya agagendako allamma ba'da an istaqra'a alarabu lughatahum oluvannyuma lw'abawarabu okusoma kinnakimu mu lulimi lwabwe ikitashafu bakizuula an almarfu'ati min alasma nti amannya agateekebwako dhamma amannya agateekebwako dhamma sab'atun ga bika musanvu amakulu mu lulimi oluwarabu lwonna lwe tusoma bima fiha lughatu alqur'ani alkarim omuli n'olulimi lwa qur'ani alkarim والأحاديث النبوية الحديث النبي نبي ربينا بعد التتبع والاستقراء اكتشف أن المرفوعات من الأسماء عند العربي سبعة ننقصوك قفك السرد وقالوا مبجة بدون شرح السرد بدون شرح وقالوا مبجة عواتلك قنيو نيولا وفنماتك تعالكك نيولا لمكلمة erinnya erimu kumanya agallamma ye alfa'ilu omukozi omukozi fi kulli alahwal mu mbeera zonna aba marufu' aba wa dhamma amakulu ennyukuta esembayo ku linnya ly'omukozi ennyukuta esembayo ku linnya ly'omukozi eba ya dhamma ekitegeeza nti erinnya eryo ery'omukozi aba marufu' wa dhamma erinnya eryokubiri لتتوالى تلي المرفوع عند العربي المفعول الذي لم يسمى فاعله ومكوزي نينغا ومكوزو يو المفعول أقول الدواء كيش كروا سوري أقول الدواء كيش كروا نيا الذي لم يسمى فاعله ومكوزي وا إيش كروا إيش كتات الدواء ومكوزي وا وأقول الدواء كو إيش كروا إيشو تايا تدواء وانا واتوا بتويتنا إبو الفاعل أشيكي دو مكوزي نيدا إبن وأبدا أبا مرفوع أبا وضمة ووكساتو نووكنا تبقات وم المبتدأ والخبر المبتدأ والخبر وقتانو اسم كان وأخواتها لينا أبز غارينيا بيا كان نبنينا بكان جبارا ونبابا من مرفوعات الأسماء بابا مبنجا قباكو الضمة والسادس هو مكاغا وبيتشو مكاغا من مرفوعات الأسماء
خبر إن وأخواتها هي خبر يا إن نبني نبايو بني نبا إن. والسابع أتي مرفوع من الأسماء يوم سام وهو الأخير التابع للمرفوع. التابع للمرفوع. Chonechi ba chizenga chigoberera linya ya dhamma. Ndapo wa ye chokula bila kuna'atu. Bigoberere linya ya dhamma waliyo anna'atu. Anna'atu ya sifa chichitendo. Wetuba tuga manti nuhun, saghirun, nuhu muto. Kakati chino muto, saghirun, chigoberede, chichitendo, chigoberede. Almarfu, na yaba wa dhamma, walatuf. Na yungidwa kumarufuwa kwa Muhammadun wa Ibrahimu. Katina Ibrahimu rukbaba ayungidwa kunuhu. Nuhu kwa Muhammad wa Ibrahimu. Rukba Ibrahimu ayungidwa kumuhammadun. Ngati Muhammad ya baddi wa dhamma na yaba wa dhamma. Watawukid niri nyeri zenga likakasa bukakasa. Walbadal niri bali zenga bichi ikiride edara. Hivyo natu jagena tumikulachi. Tubisoma naye interest ya fe elimu almarfu'at min alasma tujja kuchesanga mulimi olwarabu okujja kusanga erinya liliko dhamma liliwosanga erinya lyonanga liliko dhamma mulimi olwarabu ngomanya ligwa mu bimu kubino omusavu insha Allah obuli awo bye tugenda okulaba ko bibiri tuinja okulaba ko bibiri byokka webyo omusavu utaagala kutambulira ku speedi nga gye twatambulira mu nundi ugwaita. Idhan, sanabda insha Allah bidhikir almarfu'at min alasma. Ugenda kutandika ugogera amanya gathamma. Walladhi nabda ubihi wa huwa al-um. Nire tugenda kutandiki lako gaye mama huwa al-fa'il ya mukozi. Omukozi yenna owechikulwa ulimi aba wathamma. Bagala twebuza omukozi yaani. Luza tukimanyi bulungi. Tituwayinza kubaawo kikolwa tujjako nga waliwo omukozi waakyo. Ngeri emu tuyinza kiri paasinga ne tugamba. Tiwasobola kubaawo mukozi okujjako nga waliwo ekikolwa kyakoze. Tugamba byonna bituufu. Tetusobola kuba na kikolwa kikoleddwa okujjako nga wabaddewo omukozi. Ate era tetusobola kubaawo na mukozi okujjako nga wabaddewo ekikolwa. Katingenda bawa ekikolwa abbye saraka abbye ekisoboka kubanga ekikolwa ekyo tewali akikoze kati akikoze gubaita omukozi waakyo mu Luganda tugamba asareku omubbi kati oyo aba akoze ekikolwa kiri ekyo kimu bana azimbye ekyo kikolwa ani akikola albani omuzimbi enda kuwe chokula mila kecho kusabi. Khalaqa atonzi. Ani akule chikulwe chokutona. Al-khaliqu omutonzi. Kakati, chitegeza tulina echikulwa nomukozi. Tiwasobola kubaawo vabu kutia kuonga waluo ajikoze. Kati mulwarabu abakoze echikulwa. Webaita al-fa'ilu akoze echikulwa. Chokwira bila ko singa tugamba Muhammadi agenze Uganda au nga tugancho omukozi ye Muhammadi ate ekikolwa ya agenze wabula mu lulimi oluganda bi khilafi al-lughati al-arabiyya okwa ukana ko no lulimi oluwarabu lulimi oluganda omukozi we ekikolwa ku tutandikira ko ne tugamba Muhammadi alidde Muhammadi alidde. Neche tugamba alidde Muhammadi. Tunaba tuchogera. Tujakuba tituli ku system ya Luganda. Nwakuba neche jakuba chitegere keka. Nolocho, echo wechitubo chirimu lulimi o Luganda. Nemo lulimi o Luwarabu. Echitu alibuange chikoro. Chiri nti omukozi siya soka. Wabula tutandika. Nachikolwa. Doze ulira hadithi nga bwega. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Yagamba umbaka wa Allah sallallahu alaihi wa sallam. Nakati mululimi ulwarabu.
tutandise ne nakikolwa yagamba tuzaako eyakyogera oba yakigamba ngayi mubaka wa Allah nga twagala qala Allahu ta'ala yagamba Allah ta'ala eyayitidwa okubaowa waggulu mu kifo ne mu kitiibwa tutandisa nakikolwa nti yagamba Allah naye mu Luganda tutandika na mukozi era wano wempeera abavunuzi b'ebitabo amagezi nti gwe tunuulira nnyo mu lulimi lwo awabadde ekikolwa n'omukozi ki ekisooka osanga nga mukozi y'asooka naye nga byovuunula ate ekikolwa kye kisoose gwe kigezangako nnyo kiteeka mu context ey'olulimi lwo oluliroko fano we tugamba nti qaala rasulullah ng'ekikolwa kye kitandise nti yagamba omubaka kirungi okuggyayo nnyo oluganda obulungi n'ogamba omubaka yagamba kakati tukyali ku mukozi omukozi yaba akoze ekikolwa dhahaba muhammadun muhammadi agenze kati ono akoze ekikolwa ateekwa okubanga wa dhamma kakibe ki kakibe ki amakulu toyinza kugamba nti dhahaba muhammada oba dhahaba muhammadi oba dhahaba ahmadi oba dhahaba ahmada ugamba dhahaba ahmadu muhammadi agenze kibu kibanga bwe kityo bwe kiri eryetteeka tulikwate wabula njagala okubategeeza nti waliwo omukozi nga ye ennyukuta esembayo mu linnya ly'omukozi oyo nga maluulun ndwadde ng'erinnya erya Mustafa oba Isa oba Musa erinnya eryo mu mazima ennyukuta esembyeyo ndwadde yeyo alifu ewavuyiza Musa kakati tuyinza okugamba nti bwetuba twagala okulaga nti Musa yakoze ekikolwa ne tugamba akala Musu tugamba Musu edda tugamba Musa lwaki kubanga erinnya lino mu'tadul akhir lirwadde lya nkomerero amakulu enkomerero lirinayo ennyukuta endwadde tugende ku alqadhi omulamuzi tuyinza okugamba nti jaa aze alqaalu edda olw'okubanga erinnya eryo si sahihu l akhir enkomerero yaalyo si namu wabulanga mu'tadul akhir ennyukuta esembayo kutwadwadde n'erinnya ddwadde tugamba jaa alqaadhi omulamuzi akoze eki azze naam singa tulina erinnya mu lulimi oluganda ekyokulabirako nga tutwale erinnya nti omusu musu kikasolo singa letwagadde okweyambisa nga tuli arabaized obanga arabnaha tulifudde parabu netugamba jaa almusu omusukuze kati tukkirizibwa webanga ACU yesembayo netugamba nti omusu musu netwatulira ddala ennyukuta esembyeyo luzo mukimanyi nti hurufu lilla ziri ssatu alifu maksura neya ne waawu kati awo nga tumaze okutegeerawo ate kisoboka bulungi abakozi nga bali babiri netugamba ja abazze al muslimaani abasiraamu ababiri kati ate awo tugambye al muslimaani netugambye al muslimaanu so nga be bakoze ekikolwa ky'okujja awo nina kubazza mabega bajjukiza nti amazima agakawa twasoma netugamba al muthanna ebibiri yurfau bil alifi dhamma yaabyo eba alifu nokyo tugamba ja al muslimaani ngaffe gye tutunuulidde nga dhamma ye alifu muslima eriko mbiimu eyo lwaki li annahu kubanga muthanna eba muthanna ekyokubiri bayinza okubanga abazze bangi naye obungi bajja mu mudhakkari saalim ga al muslimuuna nga be bakozi abaffe tugamba ja al muslimuunu edda tugamba ja al muslimuuna awo lamma yaawo ebawaawu al muslimuuna lwaki
وبقى الجمع المذكر السالم يرفع بالواو، جمع المذكر السالم يرفع بالواو. كنجاكو نجيبان دي جمع المؤنث السالم جاء المسلمات وتقام بردالة جاءت المسلمات تقام بردالة يردالة وبانجا جمع المؤنث السالم يرفع بالضمة الظاهرة. إذن بتبانجا تتنولي لا ومكوزي تتولي لا كتنولي لا مكوزي nga yek sahih al akhir ni komerero yo mukozi oyo mulamu uyika ne tutatunulira omukozi ngeri nyeri eri omukozi nga mu'tallu al akhir ya kirwadde nalyo tulino ditunulira eti liji tekirijja ko kubati nalyo marfu gaja amusa musa ze tugama marfu bi dhammati muqaddara alilina litekeddwa ko dhamma naye nga ngerageranye lwaki banga mu'tallu al akhir كمريرو ياليو ودي جاء القاضي وملمزجز القاضي نايو مرفوع نايينغا توغا مانتي وعلامة الرفع الضمة المقدرة كمريرو كالرفع يضم ودي اقراغي نجزوا بانغا لينيا معتل الآخر ايكو نجاغا دي تشتغيري موجي ايكو بلتين نجاغا تشتغيري كابو توغا مانتي تيوابا مكوزي اواتالي تيكوروا كتيابا كوزي توبا تيكتي ولو مكوزي نجا لينيا دم محمد جاء محمد وبانغا رينيا دوالدي جاء عيسى وبانغا اباكوزي بابيري جاء المسلماني وبابا كوزي باجينغا بالي مبوجي بجمع المذكر السالم جاء المسلمون وبانغا بالي مجمع المؤنث السالم جاءت المسلمات اكاتي لا توينا نو كويت غريزا بيني بيكورو بي بابا باكوزي يبيكورو بينو بي بابا باكوزي نو اكوبادو وانو سي انترست يا في بتولي كفاعلو n'ekikulu okubanga nabyo tubitegeera. Kisooka tugambye nti ekikolwa kye kikulembera omukozi mu nteekateeka y'aboogezi b'olulimi Oluwarabu. Wamu n'okubanga bwe kityo bwe kiri, naye kisoboka ng'akoze ekikolwa mukazi ekyokulabirako ne tugamba jaat Fatima, jaat Fatimatu Fatuma ze. Ekikolwa kikyuse ne tuteekako ta eyo. Yatta anis jaat Fatima kubanga ze kazi waliwo ekikazi mu lulimi Oluwarabu naye nga majazi kya kugamanga kya kugeresa bugeresa nga ki bwe kibaako ta marubutwa nga assayaratu tugamba jaat assayaratu emmotoka eze wankubadde nga Abawarabu abamu ajazu bakkiriza nti ekintu kyonna bwe kibanga kyatwalibwanga kikazi majaziya yogera yokugereza okirizwa okyogera ko ngayogera ku kisajja n'ugamba jaa assayaratu awo nga tufuddewo bayinza okubanga abazze babiri tugamba jaa almuslimani tetugamba nti jaa almuslimani nedda bayinza okubanga abazze bangi bakazi tugamba jaa atil muslimatu tetugamba nti ji inabazi obadha habna almuslimat tugamba dhahabatil muslimat ekyono kibadde lilfa idal habshiya kya kuiga ekiri majino kibadde mu majino notes nenga interest eri mufa'i akati agamu kumanya agatekebwa ko dhamma ya alfa'il akati insha Allah tugenda kuyingira mu sha'ri ya fi oba mukatotome kafe katugamba nti babu lfa'ili omulyango omuli omukozi amakulu atugenda kutandikira ku alfa'il nga asitulwa oba atekebwa ku dhamma mulinya nendoza mbababulidde Oluwarabu kasatumakulwa etuleeta omukozi oyo kye kimu musajja kye kimu mukazi kye kimu babiri kye kimu bangi balina okubanga bateekwako dhamma imma dhammatu dhahira idha nga yeyolese nga arrajulu kubanga linya sahihul akhir obanga muqaddara igeraageranyizibwa ya amusa obanga dhamma igenda kuba wawu omukozi wabanga jamu almudhakkar salim kaja almuslimuna wa hakadha qis alayha albaqi igeraageranyizake bilala ati omutoto miyagamba alfa'ila rufa alfa'ila rufa omukozi
mutekenga ko dhamma omukozi mutekenga ko dhamma kakati wano tuline ekikolwa n'omukozi ate nakoledwa ke ekikolwa okusokera ddala akoledwa kirwa ke ekikolwa ya alwa ya alfa'ila kubanga kullu mansubin muli linnya lyonanga lya fatha ekituufu ndowooza mbadde mukimanyi nti yaddirira omukozi ekyokulabirako akala muhammadun at-ta'ama ekikolwa ye akala alidde muhammadun ye mukozi wuyo wa dhamma at-ta'ama kyekikoleddwako ekikolwa buli kyonna ekikoleddwako ekikolwa kiba mansub kiba kya fatha bwe kiba nga salimu al-akhir enkomerero yaakyo namu naye bwe kiba nga muthanna alifu yaakyo eba ya oyinza okugamba mararutu birrajulaini ise ku basajja babiri awo nga kibadde kya kasira sori nga kibadde kya kasira mararutu birrajulaini okuteeka kasira ku bibiri osaako ya rajulaini era bwe kiri ti okuteeka fatiha ku bibiri osaako ya raaitu rajulaini naye nga kyenjagadde mu oda y'olulimi oluwarabu nga bwe tugambye nti ekikolwa kyekisooka obukozi n'addako naye ate ekikoleddwako ekikolwa ye mafuulu bihi mu butuufu kiteekwa kujja nga omukozi tumaze kumwogera naye wano si bwe gubadde alfaila rufa omukozi muteeke nga kudhamma kati mafuulu bihi wano ali muqaddam asoosowaziddwa gwe tusoose nga so oda ya bulijjo kiri nti mafuulu bihi yasembayo nga twagala twebuuze ekikolwa kyekirwa ekikolwa kyekino ekya erufa situra oba teeka dhamma ate omukozi mustatir yeekwesa omwo mu erufa situra era takdiruhu omugeraageranyani oyo gwe tukoma ndiika teeka dhamma kuki kufail yani ye anta gwe womuyizi anta almukhatab gwe oli addressed mu bigambo bino kati agamba alfaila rufa alfaila nizo kisoma lumu nokigatta alfaila rufa oba n'ogamba erfa'il fa'ila teekanga dhamma ku mukozi teekanga dhamma ku mukozi wano watukikirizibwa kati mu luganda bwe tuba twogera tugamba ndidde emmere kyokozeeko ekikolwa kyekisembayo ekikolwa ne kisooka n'oluwarabu nga bwe mbagambye akaltu ta'ama ndidde emmere akala muhammadun at-ta'ama muhammad alidde emmere naye okkirizibwa obw'olumu okusoosowaza kw'ogenda okukolako ekikolwa olw'ebigendererwa by'oba olina ekimu ku byo alhasir okukomeka ekyokulabirako tulaba nga allah bwagat iyaaka nabudu gwewekka gwe tusinza awo mafuulu bihi gwe tukolako ekikolwa ky'okusinza ye allah naye gwe tukulembeza nga tugendeddemu alhasiru okukomeka naye ono ye agendereddemu daruratun shiiriya obwetik license mbeera yanaakola ntya ey'okutontoma alabye nti bw'anaagamba nti erfa alfaila ekijja kuvaayo bulungi n'alyoka atandikana n'agamba alfaila rufa omukozi muteekengako dhamma ategeeza ki bw'obanga oyagala okuleeta omukozi ku kikolwa nga muhammad tugambe awandiise omukozi muteekeko nga dhamma ogambe kataba muhammadun awo nga muhammad salimu al-akhir enkomerereyo yerinnya namu dhahaba alqadi omulamuzi agenze alqadi nayo marufu naye nga dhamma si dhahira kirabika n'olwekyo muqaddara kati wano bwakugamba nti alfaila rufa omukozi muteekekako dhamma aba akimanyi nti yabikusomesa dde emabega nti wabanga sahihu al-akhir dhamma eba dhahira wabanga mu'tallu al-akhir dhamma eba muqaddara wabanga muthanna dhamma eba alifu dhahaba almuslimani bwabanga omukozi jamu lmudhakkar assalim dhamma eba wawu dhahaba almuslimuna bwabanga omukozi min al asmai lhamsa oba sitta ngaali mumanya ataano oba mukaaga ngazuhamu muteekengako dhamma
Inga wata meyo ya waw. Zahaba zomali agenze inisete. Kati alfa'ila irfa' kubanga tusoma marfu'atul asma' amanya agenda kudwamba. Kati atali kidina kuchi mukozi. Alfa'ila irfa' omukozi muteke inga kudwamba. Okirizibwa okutandika n'ekikoleddwako ekikolwa kati mafuulu bihi katonda leeta kikolwa kikoleddwa na mukozi ngawo bwakikoze era nga Allah yatugamba mu Qur'an fariqan kadzabtum ekibinja ekimu mwakirimbisa yali ayogera ku Bayudaaya atulaba bwasosezza ekikoleddwako ekikolwa asoseddwa ekyakolwako ekikolwa ky'okulibisibwa nga ekibinja ekimu ekyabaddamu fariqan kadzabtum wafariqan atabala la taqtulun nimubatta nimulugano ukirizibwa okugamba emmere njiridde ekitabo nkirabye kifo ky'okugamba nti ndidde emmere oba ndabye ekitabo n'osoosa mukozi era wala Allah yagamba fariqan hada ekibinja ekimu yakirungabya fariqan hada so yalibadde agamba fariq yalibadde kyalibadde nti الله هدى فريقا الله يرنغ ميا اتشبين جيشم يروك بايا جوز تقديم المفعول به تكريز و اوكوزيز اوكسوس وزا اتشكول دواكو اتشكولوا نوان ويشتو الفاعل ارفع وهو انو هير كو سكون يولي ضرورة شعرية نيتري وهو وهو بايا غرقامات ايرا يي اني ومكوزي ati agenda mukunyonyola yi ninge kintu kize kiri peculiar makulu kyawukanye ku mbeere ya bulijjo asose n'atubuulira omukozi kati atubuulira omukozi yaani enkola yalibadde nnunga yalibadde asooka tubuulira bannanga omukozi ono n'atubuulira amateeka agamufuga gera bwe tutera okusomesa ne tugamba genda kusomesa ku swala ninga sinnabasomesa ku mateeka ga swala nga basomesa swala kyeki ndoza bulijjo bwe tutyo bwe tukola n'ekirala oyinza okugamba ngenda kubasomesa ku zaka mateeka ga zaka naye kasooke mbasomese zaka kyeki ey'okutandika n'otandika okusomesa amateeka g'eswala nga tonna nnyonnyola eswala kyeki ekyo kiba kize khilafu lwaqi kiba kize nga kyawukanye ku reality ne kubeera y'ebintu bulijjo nga bwe bitambula bw'ojja n'ogamba nti ngenda kubasomesa ku mateeka ga zaka era n'otandika okugasomesa niyo bw'omaliriza n'otugamba nti bannange naye zaka kye kino kiba khilafu lwaqi kiba kyawukanye ku mbeera emanyiddwa tekiringa bwenyinza obbagamba ngenda bange basomesa ku namir netandika obbasomesa amateeka agakwata ku namir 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 ate oluvannyuma nendyokamba nnyonyola ti namir kitegeeza kintukuntu akati ne wano omutoto mibwatu bwe yakola yatugamba alfa'ila rufa omukozi muteeke nga ko dhamma ate bwe yamala n'alyoka atunnyonyola omukozi yaani yalibadde alina kusooka tunyonyola omukozi yaani oluvannyuma n'atuwa amateeka mumuteekanga ku dhamma naye lwaki yakikoze liannahu lwakubanga faddala yasukkulumya addaruurata ashiriya embeera yanaakola nti ey'okutontoma ala nizaami lwaqici ku oda emanyiddwa yakikola addaruurata ashiriya kati agenda tunyonyola omukozi yaani wahuwa era omukozi ma ayitibwa omukozi ma yoyo lwaki agambye ma n'atakozesa ati man kubanga abakozi bangi waliwo omukozi ng'ategeera netumukozesaako man yalibadde agaa ti wahuwa man waliwo omukozi nga min ghairi lmaquul tali mubitegeera oba min ghali mubimanyi n'akozesa man naye akozeseza ma nga ye kyatunuulidde kigambo kino alfa'ilu kuba kisajja wahuwa era ayitibwa omukozi ma kad usnida yoyo aba agattiddwako al isnadu kitegeeza al idaafa kugatta ekintu ku kirala to add something to something ayitibwa omukozi ma kad usnida yoyo aba agattiddwa ilayhi kuye fi'ilun ekikolwa omukozi yoyo aba agattiddwako ekikolwa yakinyonyola bulungi oba nedda atusooke tuwe ekyokulabiraku akala muhammadun muhammad yalidde omukozi yaluwa ye muhammad
agattiddwa ke kikolwa agattiddwa ke kikolwa ekikolwa ekyo kyekyokulya katwalo kyategeeza nti wahuwa era omukozi ma kad osnida ilaihi fi'lun yo yabagattiddwa ke ekikolwa yo yabagattiddwa ke ekikolwa gadhahaba muhammadun muhammad yagenze muhammad yagattiddwa ke ekikolwa kyokugenda ekya dhahaba akala muhammadun muhammad yalidde muhammadi agattiddwako ekikolwa ekyokukola ki ekyokulya oba ekyokugenda kakati wanagambye wahuwa ma kad usnida ate usnida eno alifa alese ya kiga kye si bibiri eyo zaida era mina taraf eri additional era nga yakwejalabya kwejalabya kubanga ali mu lulimi luwarabu yayagadde atereze stanza ye ekuleeta alifa ebadde teyetagisaawo gyalibadde wahuwa ma kad usnida omukozi oyo abanga ayongerezeddwako ilaihi gyali fi'lun ekikolwa kiwoba mukozi watali kikolwa kyetabagamba era wali ekikolwa yalzam aqliyan mu magezi kibanga kiba lazim kubanga wabaawo omukozi awali omukozi yalzam aqliyan kubanga wabaawo ekikolwa kitegeeza wakati w'ekikolwa n'omukozi waliwo abawarabu kye bayita alluzumu alaqliyu tiwateekwa okubaawo mu magezi okubanga kino okubaawo kino kiteekwa okubaawo omutonzi njagala kukibaawuliramu omutonzi kiteekwa okubanga waliwo byatonzi nedda kubanga allah yaliwo walaisa qablahu shay tiwaliwo lubereberyerwe kintu kyonna ate yaliwo yekka ng'era tiwaliwo kiriwo olwekyo ye allah yali mutonzi nga tannatonda ittasafa allahu bisifati alkhalq allah yete n'ekitendo kyokutonda qabla alkhalq onda naye ffe abantu omala kukola kikolwa ne tulyoka tukuwa ekitendo oba ekikolwa oba erinnya ery'ekikolwa ekyo bikhilafi okwawukanako ne allah tabaraka wataala yali allah tiwannabaawo kyafiisa oba kyatta ng'era almubitu yatta waali tiwannabaawo kyawabulamu ng'era almuhyi mulamu ithan ekikolwa ekyo ekyokutta ekyobulamu ekyokumanya sifaatun ilahiyatun dhatiya bikolwa bya bwa katonda era bya bwa nannyini yali nabyo nga tannaba kubikola naye wano kyenjagala okugamba nti wano okugamba wahuwa ma kad usnida ilaihi fi'lun ayitibwa omukozi oyo abanga udhiifa ilaihi ng'abanga tumu adinzeeko tumwongeddeko ekikolwa ngaoba omanya mukozi kitegeeza bwetunaaba situmwongeddeeko kikolwa tajja kuba mukozi ekyokulabirako bwetugamba obugambi muhammadun naye nga situsoose mabega kumuteekako kikolwa oyo tayinza kuba mukozi kubanga tuyinza oga muhammadun kabiirun muhammadi mukulu kati eno neeba mubtada eno neeba khabar eno neeba mubtada eno neeba khabar naye kasita omukozi nga almudarris n'omuteekako ekikolwa nti jaa awaawo aba afuuse obukozi ndoza kivuddeyo bulungi wahuwa ma kad usnida ilaihi fi'lun eno kad agireeserwako ggumiza wahuwa ma kad usnida kubanga twasoma emabega nti kad bw'ogiteeka ku fi'lu ku kikolwa ekyayita eba ekkaatiriza bukkaatiriza ate kad bw'ogiteeka ku kikolwa almudaari iri mu present form eba yufidu tashkiika eba ereetera okubuusabuusa abaffe onandaba kad araaka nyinza okukulaba kujjako bwe kibanga kibadde ku allah kiyinza okuba mu present form naye nga yufidu attaakid nga kiwa makulu gakakasa kama raaina dhalika saabikan ekyo bwe twakiraba mabega ithan tugende mu maaso kubaitwa esoose wahuwa ma kad usnida ilaihi fi'lun qablahu ekiba kyongerezeddwako ekikolwa ayagadde okugamba nti omuyizi ayinza okulowooza kyekikolwa ekyo kyongeddwa mu maaso nga muhammadun qaama muhammadi ayimiridde n'akyogera kiganda n'akiganda dayizinga nedda agambye nti fi'lun qablahu ekikolwa ekyo nga kibadde lubereberye lwa mukozi nga qaama ayimiridde muhammadun qad wujida nga kisangiddwayo
siri akwogera bwogezi nti muhammadun n'ogamba nti kitegeeza ayimiridde hadi wujida nga mu mazima kisangiddwayo era neeno alifu gy'aleese alifu eyo gy'aleese nayo zaida akyongeddeko bwogezi litarafu wakwejalabya kubanga baitu ze zaaleeta wano ayagala kasitaza akasoose kasembyeyo alifu nga kadusinida kati ne wano kadiwujida jakula ne sitanzi eyokusatu mudhimara ne sitanzi eyokuna afura otyo kakati masha Allah kati atugambye nti alfaila rufa omukozi yenna mutekeko nga tegekako dhamma wahuwa ma kad usnida era omukozi oyo ayogerwako yoba abanga ayongerezeddwako ileihi jali fiilu kikolwa ebikolwa biba bingi abye ase alabye kablahu olubereberyerwe kad wujida ng'ekikolwa ekyo ddala kisangiddwawo naye njagala okubagamba nti abawarabu mufeffetta olulimi lwabwe kino kye mbagambye nti awali omukozi wateekwa okubaawo akola baleetayo exceptional cases alhalatu lislahiya embeera ezalondobwamu naye nga nadira ziri very rare natalabikalabika ne bagamba nti singa tugamba nti maata al insaanu omuntu afudde ngate tugambye nti wano omukozi ye muntu yaba akoze ekikolwa kino eky'okufa oba Allah yaba amusse nga bwomanyi nti mu buli ssomo mubaamu annawaadir ebintu ebiri reya inaatalabikalabika mubaamu alfukahat oba alfukahiyat waba oyaga tukiyita ebintu nga biri awo bisesa busesa baagamba nti bwe mugeza ne mutugamba nti awali omukozi wabaawo n'ekikolwa ng'era ekikolwa omukozi yakikoze bwe tugamba nti omuntu afudde yaba yesse mu butuufu si yaba yesse naye bwe tuba twogera mu luwarabu tugamba nti maata linsaanu omuntu afudde tugamba maata fiilu maadi kikolwa kiwedde mabni ala alfatha dhahira fi akhirihi kizibibwaddwa ku fatha eyolekedde mu nkomerero yaakyo nga maata alfailu omukozi w'ekikolwa ekyo al insaanu ye muntu marfuu mi dhamma naye dhamma agiteekeddwako dhahira eyeyolese naye nga tugambye nti alfailu omukozi naye ng'ate siyasi n'ekyo halatu nadira mbeera it is very rare case wala yubna alayhi hukm tezimbibwako tteeka okumenyawo biri byonna ebyasoose kati agambye nti wadhahiran yaati omukozi oyo waliwo lwajja nga yeeyolese omukozi okweyoleka ategeeza ki katusooke tukimaliye wa yaati mudhimaran ati waliwo lwajja ng'akwekeddwa omukozi oyo bakati gwensoso bba wayeeyolese tha jaa muhammadu wazze awo yeeyolese yaani ye muhammad kyagambye nti wadhahiran era dhahiran wano bwe tuba tukirondodde mu gurama position ya dhahiran bagiyita hal bazungu bagiyita adivab yembeera gy'okoleddemu ekintu embeera yona gy'okoleddemu ekintu eba mansubu ya fatha era bwe tunasoma ku mansubatul asma mumannya aga fatha tujja kusangayo ne kibayita hal oba adivab kaifa jiita ozotya nungamba mashiyan zizintambula kaifa tusalli osaala otya qaiman nsaala nnyimiridde amakulu hala kauni qaiman isaalira mu mbeera nga nnyimiridde kati wano kyagambye nti wadhahiran ategeeza nti era waliwo embeera omukozi wajjira nga yeeyolese ng'olaba erinnya lye nga malfuudhun yatuddwa liri spoken jaa muhammadun jaa isa jaa almuslimuna jaa alqadi weyaati ati waliwo lwajja mudhimaran ng'akwekeddwa ali mu mbeera ya lamir ndowooza lamiru nazo muzimanyi ziba zikwekeddwa lamiru oba ziri 12 kandaba oba memore yange ekyali fresh waliwo lamiru lmutakallim lamiru yono ng'ayogera ezo lamiru ziri 2 ana nze oba nahnu ffe yobagiyita lamiru lmutakallim ate ne wabaawo lamiru almukhatab lamiru yoyo gw'oyogera naye tulina anta we ng'oli musajja anti we ng'oli mukazi antuma mwe mwembi bakazi oba basajja antum mwe nga muli bangi musuka abasatu nga musuka abasatu oba muli basatu naye nga muli basajja antunna mwe nga muli basatu oba okusuka abasatu nga muli bakazi kasi ezo dhamiru ziweze mmeka
ziweze musango ati walone dhamir alghaib dhamiru yabataliyo huwa yenga msajja hiya ye ngamkazi huma bobombi basajja wabakazi hom bo gabasajja wotka hunna bo gabasakazi okka zo dhamiri zibadde meka 12 ana nahnu anta anti antuma antum antunda huwa hiya huma hum hunna zibaita Allah ma'ir aiwa kachitegeze walwono omukozi lwajanga lwabir ne lwamiru kitegeza kibwara lwamiru kitegeza kasoke kinyonyole logatet mululimi lwamiru kitegeza ememe ememe era nyizo kugamba toiza kumbulira kuyu abadambuza no gamat la sa olomiruhu ngenda mmuleka mu mmeme yange sayabuka fi lamiri ajja kusigala mu kifuba kyange kibaita lamir oba conscious munda yange wagenda okusigala era omuganda ye mmeme oyo gwayita omuntu omulala agamba nti omuntu bwakola ekibi emmeme ye munenya idhartakaba al insanu dhanban omuntu bwakola ekibi yuannibuhu lamiruhu ememe ye munenya his conscience pricks him ememe ye emutakula kibaita guilty consciousness kakati njagala obagamba Allah mara kitegeza akwese yongo miru akweka era nyizu gamu mu la Allah miru laka sharra wali kabike kwekera mutiba I don't have any evil against you kakati amanyaga nuga baita lamiru ezo zitumenye lwaki bazita dhamiru ngate Allah mara kitegeza kukweka wabu gamba ti ana mumazima ni wakubadde obugamye nti nze neti tutegedde gwani kujja konga mazikulaba tibulabo oliye yajjo kyalira nabbi sallallahu alaihi wasallam namubuza ati man ani gakonkonye oli naga ati ana nze nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba ana amakulu oyogera nze toyagala kwogera linnya lyo kiregeza lamir era nabo mubamu okukweka huwa ye yani humpo bibani anta gwe kujaunga kulabi nolwecho al-inzimaru kitegezo kwa okweka waina akakwate kanene nyo naba warbu kutume bibyo ndabye bamenyete kupita Allah bahir akati wa dhahiran irinya lijanga lyeyolesi gadha haba muhammadun ira nilibako dhamma netulitwalira mu marfu'atul asma wa yaati mudhmaran ateri nzo kujanga likwekeddwa nga lijjidde mu lamir yatuyamba nnyo n'atuwa ebyokulabirako ye erinnya lwe lijja nga liri dhahir n'agamba kastada zaidun ka nga istada ayize zaidun zaidi nga zaidi akoze ki ayize kati awulize dhahiran nga lyeyolekedde ddala lize nga dhahiran lyeyolekedde ddala babwe mbadde magati ya muhammadun giragira kizakako eddala abalala ate waya ati mudhmaran walolwe lijanga likwekeddwa nga washtaraitu ekyokulabirako nguze afura akatu akayitibwa afur yakaba jonyola insha Allahu tabarak wa ta'ala bakawa kama kulu manji ninja pawa akasebayo katumaliriza washtaraitu afura nguze afuru akati nguzani nze kwani kati yao ya ati umukoza ze aze nga mudhmaran alimu dhamiru ya nze era noona ze nga dhahiru yeyo lisinga zaidi bali zokuba muntu etugamba ja al insan oba bantu bangi ja al nas oba bakazi bebaze ja ati nisa ngo mukozi yeyo lisi ate ni wano ishtaraitu kiyinza okuba ishtaraina tuguze bayinza okuba nga ishtarau baguze nga basajja oba ishtaraina baguze nga bakazi kiyinza okujja bwe kityo ndoza kivuddeyo bulungi nolwekyo omukozi amanya agateekebwako dhamma waliwo olwo erijjanga lyeyolese ate waliwo olwo erijjanga likwekeddwa kakati zaidun tugamba marufu bidhamma adhahira era tugiraba aliko dhamma eyeyolese ishtaraitu nguze ani alfa'ilu omukozi mukikolwa kino mustatir yekwese takdiruhu nayo mugerageranya ana abanzi
tukola abantu olwokuba tumugerageranyiza kugeraga negeranya kyava mudhumar akwekeddwa wahuwa fi mahali rafu naye ali mu kifo kya dhamma ishtaraitu nguze eyo tajolaba si dhamma eyo nti eri kutayo egifudde kubanga tusobola okusangayo egamba nti ishtarat aguze ng'aguze mukazi naye nga sukunu yeesembyeyo n'olwekyo tugamba bugambi nti omukozi tumugerageranya bugerageranya oyinza ogaa takdiruhu omugerageranya huwa yeye omugerageranya omubeboko n'ebirala ebifaanagana ku bwekyo barakallahu kozi ekyokubanga omukozi yasooka Qur'an yajja ode eyo nebanga egibureekinze amakulu okulaga nti nakyo gyali nga bwe nabaga nti abasomesa olulimi Qur'an yebafuga yerimu allughatu larabiyatu al asila yerimu olulimi oluwarabu luli oluli asiri tingenda bawe ekyokulabirako Allah yagamba mu surat tauba wa in ahadun wabayo yedda oyo nno yagenda okuba omukozi naye akulembezeddwa wa in ahadu min al mushrikina wabaawo yedda mubashiriku istajaraka akuwanjagidde omusenze omufuule muliraano gwo oba omubudamye atwagala okwebuuza mu aya eyo mukozi yalwa ye ahadu min al mushrikina yedda mubashiri wa in ahadu min al mushrikina wabaawo yedda mubashiri istajaraka akusabye omuliraanya wakaawo oba omuwa obubudamu ati ekikolwa kye kisembyeyo ngaati mu kusooka nabadde mbagamu ya amul warabu ekikolwa kye kisooka nga jaa muhammad n'ekisobola okujja n'ogamba muhammadun jaa olwokubanga bwe tulemerayo netulemezaayo tujja kutandika okulaga nti kulaane yasobya mu gulama ekitali kituufu nga bakufaaru batero kyogera soma suratul inshiqaq aya esooka idha samaa nshaqat eggulu bwe liribanga lyeyuzaayuzizza tulina wano omukozi n'ekikolwa omukozi ye assamau eggulu ate ekikolwa inshaqat atwebuuza lwaki omukozi yasoose kitegeeze nti yajuuzu kikkirizibwa takdiimu alfaili okulembeza omukozi ala alfiili ku kikolwa bibaadhi lhalaati bereezi n'olwekyo kati omukozi almarfuati min alasmai saba amannya omusanvu agagendako dhamma asooka ye mukozi oyo tumumaze atugenda gwe bayita naibu lfail naibu an lfail akiikiridde omukozi naye mwana wattu aba wa dhamma omannya omusanvu agagendako dhamma mulimu nogwe bayita anaibu an lfail akiikiridde omukozi ekubanga omukozi wa dhamma kati nakyo n'ekigenda okujja nga kikiikirira omukozi nakyo kiteekwa kuba kya dhamma olw'embeera allathi istaqarra aklan eyatebenkera mu bwongo obw'omuntu nti omuntu idha naaba ani l insaani bw'abanga akiikiridde omuntu yaakhudhu hukma al manuubi anhu naye atwala nnamulayo oyo akiikiriddwa otyo singa abaganda bwe bagamba nti omusiikire tamala byonna baba warabu bagamba hukumu annaibi ennamula ya akiikiridde omuntu oba ekintu hukumu lmanuubi anhu eba nnamula y'emu n'ekino kyakiikiridde kaakati tumaze okulaba nti alfailu wadhamma kaakati waliwo ne naibuhu akiikirira omukozi kati bw'abanga gwakiikiridde wadhamma naye ateekwa kubayo wadhamma anaibu ye mukiise oba deputy adeputizinga omuntu naye buli lwokozesa anniyaba okukiikirira kiba muadda bi an oteekwa okyongerezaako an kigoyinga na an man tanuubu okiikiriraani anuubu an fulaani kiikirira gundi togamba anuubu fulaanan nedda ng'ebigambo ebimu mu luzungu kuba obisaaga look okusinziira ku byongerwako look for ya kunoonya ate look at tunuulira kintu nga bwe bagenda babinnyonnyola kaakati n'ekikolwa niyaba okukiikirira kigendako na an togezanga n'ogamba
جئتو هنا زيزوانو نيابة محمدا ناجيكي لنا محمد ندا كما نيابة عن محمد on behalf of محمد نعم يسو غلوة ساقت باب النائب عن الفاعل ويابو مولي أتيكي لنا مكوز أتاكو غامبا أتسوكتو لنا مكوز يتوكو لنا بلاكو يأتيكي لنا يتوكو لنا بلاكو يجو غامبا كتب محمد الكتابة محمد يوانديسي ichuandiko ichokubi akala muhammadun at-ta'ama muhammadi alide ebere katsinga ono omukozi twagala omuteeka ka mukikiridde rulimi oluwarabu asuke kibawe mu luganda tugamba ukila at-ta'amu emmere eriiriddwa naye nga waliwo kisoose nti akala alide netuleeta ekikolwa muhammadun netuleeta omukozi at-ta'ama n'ekikoleddwako ekikolwa kisangibwa nga ekikoleddwako ekikolwa mu mazima kya fatiha akala muhammadun at-ta'ama naye bwe tugeeza ne tukibigula ne tukireeta mu njogera eyagala okugamba nti emmere eriiriddwa kati emmere eno y'eba ekiikiridde omukozi kati omukozi olw'okuba yabadde wa ttamma alina ekigambo emmere mu luwarabu kifuuka kya ttamma n'ogamba okila ttaamu emmere eriiriddwa era bwe kiba ng'ekikoleddwako ekikolwa ekyo kikazi era ekikolwa kikyuka loribat assayaratu emmotoka ekubiddwa kubanga sayaratu muannath taanithan majaziyan emmotoka nkazi mu njogera engereese naye si muannath nkazi haqiqiyan mu butuufu bwayo nokyo tusobola okugamba loribat sayaratu emmotoka ekubiddwa kozi lilfaida olw'okwagala okugajulwamu newakubadde kano kali hamishiya kabbali abawarabu balina etteeka erigamba nti ekintu bwe kiba nga kibadde kikazi naye nga tekirina faruji tekirina bwereere bwa kikazi ekikolwa ky'okikozesaako okkirizibwa okkikozesaako ekyo ekisajja okuba ekyekikazi n'ogamba ya ati sayaratu emmotoka ezze emmotoka nkazi enkazi kabonero kyakalaga nti kazi bukazi kalina faruji nedda emmotoka terina faruji wabula akabonero akatulaga nti kazi bwe kubanga kulikotta marubutwa kati olw'okubanga obukazi awo majaazi bweyazike okkirizibwa okugiteekako ekikolwa ekyekisajja n'ogamba ja asayara oba n'ogamba ja ati sayara bikkirizibwa wala maania min dhalika tekigaana katudde ku mulamwa atunyonyola n'atugamba idha hadhafta fi lkalaami fa'ilan atontumi n'agamba idha hadhafta bw'okwekanga fi lkalaami mu bigambo by'oyogera fa'ilan n'ojja okweka omukozi amakulu n'oyogera kikolwa nakikoleddwako kikolwa nga abbiddwa kati abbiddwa oba kibbiddwa oyogedde ekikolwa n'ekikoleddwako ekikolwa naye okwesa omukozi wano kyagamba idha hadhafta fi lkalaami fa'ilan bw'obanga mu bigambo by'oyogera okwesa omukozi suriqa almataa ebintu bibbiddwa loriba alwaladu omwana akubiddwa idha hadhafta fi lkalaami fa'ilan bw'obanga mu bigambo okwesa omukozi kati akwekebwa bwabi mukhtasiran ng'olumu oyagadde kufunza bigambo oyinza bifunza otya ekyokulabirako ze nombuuza taata ekkalaamu yange eruwa nenjagala okufunza ebigambo nesaagala kuddamu byonna nti mwana wange ekkalaamu yo ebbiddwa nze bwe manjagadde kwogera biikhtisaari musamara ekigamba ebbiddwa idha hadhafta fi lkalaami fa'ilan bw'obanga okwese mu bigambo omukozi kati nze bwegambye nti ebbiddwa kubuulidde agibbye nedda nkwese mu bigambo omukozi hubba al ikhtisar olw'okwagala okufunza kati kambawo ekyokulabirako nga allah bwe yafunza omukozi olw'okwagala okufunza mu suratu nisa aya 28 mu suratu linsaanu doze suratu ila dahar aya suratu nisa sorry suratu nisa aya 28 allah yagamba wa khuliqa al insaanu dha'ifa omuntu yatondebwanga munafu yatondebwa omuntu
nga munafu necha ye ya bunafu Allah ji ya mutonda wano Allah yali talaga matiriyo mwe ya mutonda wabula yali alaga butonde bwe yali alaga butonde bwe ngawo lawo yagama khuliqal insanu min ajalin omuntu yatondebwa mukupaku kirira awo yali talaga matiriyo mwe yatondwa wabula yali alaga necha era abalumba obusiramu bagenda ne bagamba nti Kulani egamba omuntu yatondwa mutaka awalala nti yatondwa mu mazzi ate awalala nti yatondwa mu kupakuukirira ne bataawula nti wali mu mazzi yali ategeeza oluvannyuma lw'okutondwa kwa Adamu fena twava mu mazzi ate we yagambira mutaka yali ayogera okutonda kw'omuntu okusooka ate we yagamba nti mu kupakuukirira yali ayogera mu butonde bw'omuntu akati kyenjagala okugamba osobola Allah yagamba nti wakhuliqa linsanu dhaifa omuntu yatondwa nga munafu amakulu mu nature ye katwagala okwebuuza omukozi awo ayogeddwa eyakola ekikolwa ky'okutonda wallahi tayogeddwa kuba Allah agambye wakhuliqa era yatondwa alinsanu omuntu dhaifa nga munafu singa Allah teyayagala kufuda yali badde agamba wa khalaqa Allahu Allah yatonda al-insana omuntu dha'ifan gamunafu ni Allah ahabba al-ikhtisara yayagala kufunza nagati wa khuliqa al-insanu omuntu yatonde wa dha'ifa gamunafu okufunza oko niba kubati kujide ku naibu al-fa'il kuji nyo mu Qur'an kama wewe chokulabira ku yasti lil-fa'ida niba kubati ngala alaqata laha في موضوع المناقشة الآن جينا ككواتي the our topic of discussion الله قالت ولا إن سألتهم وبوزا بشركي بنا بالي مبكا من خلق السماوات والأرض أن يكون لكولونيسي لا يقولون بجب قامة الله سنقى الله تيجا نكفوزا يا رب الدقامة لا يقولون بجب قامة الذي خلق السماوات والأرض ويكون لكولونيسي الله يا الله ني الله يتكولا كسامري yayagala okifunza kuba kirima kuhomu mina siya kitegeerwa okusinziira mu context nwakubadde abasufi awo baseererawo nebagamba nti olaba Allah agambye Allahu kyokka nga talina kyakitaddeko kitegeeza tukkirizibwa kikozesa nga fikiri kyokka noga Allah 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 naye kwali kunoonya bwesigamiro ne basalawo kweripa kakoola ngaako akataasobola nakubawanirira walillahi alhamdu akati twaga rugamba wa khuliqa al-insanu dha'ifa Allah yafunza wono kyagambye idha hadafta fi kalami fa'ilan bokweka mu bigambo omukozi mukhtasiran ngo yagadde kufunza nenge ekikolwa n'ekikoleddwa ko byo byogeddwa ngo gamba abiddwa akubiddwa eririddwa oba oyogedde ekikolwa n'ekikoleddwa ko ekikolwa ni omukazi omukozi oba tumwogedde awo mu buhiman oba ng'oyagadde mubikkirira al ibham kitegeeza okubikka wakubadde ibham kitegeeza kyala kisajja simanyi lwaki oba lwakuba tugibikka mu ngalo bwetusinze naawe naye al muhimu bw'oba oyagadde awo oba mu buhiman ng'oyagala kukweka waliwo lw'oyagala okukweka oli najja n'omugamba nti waye surika al mataa properties ezange mu njuzi biddwa naye nga toyogedde nti kintu ki naye gwe noga surika almataa ebintu bikoze ki bibiddwa era olumu ne hadithi tumanye okugamba mu kifo ky'okugamba an abi hurairata yavaku abu huraira etugamba ruwiya kyayogerwa anna rasulallahi yomaka wa Allah yagamba netutwogera mwogezi niwakubadde technically speaking abakugu mu hadith mu field ya hadith batugamba nti eyo sweka tutamurid njogereraga nti hadith edwadde okugamba nti kyagambibwa ne nga titusaw bw'oba oyogedde njogereri ordinary oyinza okugamba ruya an rasulillah kyayogera okubaka wa Allah annahu qala nti yagamba nti buniya lislaamu ala khamsin obusiraamu bwazimba kupaji ttaano nga situwagadde kugamba nti rawa umaru yayogera radiallahu anhu nga twagadde kufunza n'olwekyo idha hadafta fi lkalami fa'ilan wokwekanga mu bigambo omukozi mukhtasiran ng'oyagadde kufunza au mubuhiman olinga oba olinga oyagadde mukweka au jahilan
obanga tomumanyi amakuru akikirira omukozi nga tomumanyi kyekyunga surika olya gambi wayi ekalamu yange ebadde wano eruwa enga mubazibwa naawe tomanyi yakibye oli jahili tomanyi nogamba wallahi surika alqalam ekalamu ebiddwa limaadha takulu surika ala taarif man sarakahu ala taarif hawiyatahu tumanyi yajibye tumanyi yaidentiteye nogamba ala tara annani istakhdamtu hadhihi assigha olaba nga nkozesezza njogera eno eya tajihiri okulaga nti ekintu sikimanyi yeruwa yetuliko gendabawo ekyokulabirako bagambe nti wakholika linsanu dhaifa omuntu yatondebwa nga munafu allah yalibaddaga nti wakhalaka allahu linsana dhaifa naye yafunza sigamba nti yalibadde agamba nti kyekyalibadde kituufu allah afunza allah afunza bingi nnyo mu qur'ani mulimu albahadufaati ebyakwekebwa oba almubahamaatu ebyakwekebwa naye nga bimanyiddwa ngenda bawo ekyokulabiraku kataba muhammadun arrisalata muhammad yawandise ebbaluwa singa twagala okukweka omukozi ne tugamba nti ebbaluwa ewandikiddwa tugamba tutya tugamba kutibati risalatu ebbaluwa ewandiikiddwa ani agiwandiise twagadde ikhtisar twagadde ibuham olumu tetumumanyi kutibati risalatu ebbaluwa ewandiikiddwa era kino ekikoleddwako ekikolwa kino ekikiikirira omukozi ekikolwa kyakyo kiba kya kasira bwe kiba nakyo nga kikazi owo kiba kibako ttayo ekikyala bwe kiba nga kikazi naye nga tugambye nti mu mbeera ezimu oyinza noga nti kutiba risala ekigaana mu lulimi oluwarabu akala muhammadun ataama muhammad yalidde emmere ne tugamba ukila ataamu mmere eririddwa saraka alissu almauza omubbi abbye eryenvu ne tugamba surika almauzu eryenvu iddwa ikhtisaran au ibhaman au jahalan lwakufunza lwakubikkirira oba lwabutamanya kaka twagalo bwe bayita annaibu ani lfaili akiikiridde omukozi yalwa tusooke tuleeta emboozi akala muhammadun ataama muhammad yalidde emmere kati singa emboozi eyo nabnihi ala almajhul tuzigizimbira ku kitamanyiddwa ne tugamba okila ataamu emmere eriiriddwa emmere eriiriddwa ani agiridde twagadde ikhtisar ani agiridde twagadde ibham oba najhaluhu tetumumanyi kati gwe bayita naibu ani lfail naye aba marufuu naye aba wadamma buli lwogezaako okugamba lwonna nti ekintu gundi kikoleddwa ekintu ekyo ekiba kikoleddwa kiba kya dhamma kakibe kimu nga dhuriba alqalamu ekalamu ekubiddwa surika alqalamu ekalamu ebbiddwa ne bwe biba bibiri surika alqalamaani ekalamu ebbiri zibbiddwa ng'ate almuthanna yurfau bil alf omuthanna gusitulwa guteekebwako dhamma na alif dhuriba arrajulani abasajja babiri bakubiddwa oba babadde bangi nga jamal mudhakkaru salim dhuriba almuslimuuna kutila almuslimuuna abasiraamu battiddwa kati almuslimuuna naib akiikirira ani lfail omukozi kubanga abuhamunaahu omukozi tumukwese imma jahlan bihi o eitha lwabutamumanya oba huba likhtisar wakakwagala kufunza kubudayo bulungi n'olwekyo gwe bayita annaibu ani lfail akiikirira omukozi yemboozi ejijja negamba kintu gundi kikoleddwa kye bayita naibu ani lfail kino kyoba oleete ekikoleddwa akiikiridde atya omukozi kubanga omukozi tumuggyeewo ate nga annaibu omukiise akiikirira yanuubu ani lmanuubi anhu akiikirira ono gwaba akiikiridde fi l ahkaami mu mateeka ng'ate wano akiikiriddwa ye failu marfuu wadamma kati kitegeeza noono amukiikiridde ateekwa kuba wadamma ndowooza kaba kavuddeyo bulungi agenda kuleetera etteeka nga ligamba walilahi lhamdu fa aujibi ta'khira lil mafuuli bihi aujib kiba mu kigambo waajibu wajaba kikakyo kyokka kyokka aujaba akakasizza ndowooza mwasoma alfiilu allaazimu ekikolwa nga kiri wamu tekyeyongeraku nga wajaba kikakase ne bwotongeraku kiki ate alidde oteeka okuteekako ebikolwa bye tuyita alfiilu allaazimu ekikolwa nga kikomaawo ne alfiilu
al mutaaddi ekikolwa nga kigenderera kino kibayita lazimu tekyetaagako mukozi oba kikoleddwako kikolwa ate al mutaaddi ekyeyongerayo kiba kitegeeza olina okyongerako ekikoleddwako omulimu ekyokulabirako ayimiridde tekyetaaga kuteekako akole kikoleddwako omulimu tugamba kawa maqamu muhammad naye akala alidde wateekwa okubaawo kyalidde akala taama alidde emmere era mu luzungu waliwo vaabu ze bayita transitive verb. Transitive verb amakulu ekikolwa nga kiri mu transit kikyeyongerayo nga akalaalidde, that is a transitive verb. Ate qaama ayimiridde, that is an intransitive verb. Kyo kikolwa kikomaawo fi'lu lazim. Era omusoma dictionary kati ziri modern baleeta akagambo int okulaga int, that verb is intransitive. Ngayagala okulaga totawaana kisaako kikoleddwako kikolwa oba nakutuikakerako akagambo tr initials ezo nazireeta okulaga nti ekikolwa kino kiri transitive. Kakati kyenjagala okugamba aujaba kitegeeza akakasizza kiva mu wajibu wajaba kikakase aujaba akakasizza kati wana eno fi'il mutaaddi eno transitive verb yeetaaga kuba mafuulu bihi agamba idha hadafta fil kalami fa'ila bigambo bw'okweka omukozi okutasiran ng'oyagadde okufunza au mubhiman oba omukweka au jahilan kubanga tumumanyi goberera etteeka lino fa aujibi ta'khira kitwalenga kyabwa tteeka kitwalenga kiri mandatory kitwalenga kiri compulsory ata'khira okubanga osembyayo lil maf'uli bihi kino ekikoleddwako ekikolwa kisembyengayo akala muhammadun at'ama muhammad yalidde emmere kati ogenda kukifuula naibul fa'il ogenda kukweka omukozi awugamba okila at'amu emmere eriiriddwa toyinza gamba at'amu okila aa ashayu shuriba ng'ayogera oluganda tikyayo anywereddwa aa gamba shuriba shayu kyayo anywereddwa kusira alkubu ekikopo kyasiddwa surifa alqalamu ekalaamu ekoze eki ebbiddwa kye kino kyagambye fa aujibi ta'khira wajibisha muswayi akita kuwajibisha kitwali nga kya wajibu ata'khira okendeza okusembyangayo lil maf'uli bihi ekiba kikoleddwako ekikolwa naibul fa'il warrafa era kitwali nga kyabwa tteeka akuwa etteeka eryokubiri nti naibul fa'il okubanga wadamma togezanga noga ukila ta'ama oba ukila ta'amu mawe ukila ta'ami kati olwokubanga at'amu wano ukila ta'amu ta'amu ekiikiridde mukozi so nga kibadde mu asl ebadde mafuulu bihi ng'ate gwe kikiikiridde abadde fa'il wadamma marfuu nolwekyo kino kikiikiridde nakyo kitekwa kuba kya dhamma fa aujibi ta'khira kitwali nga kyabwa tteeka okusembyangayo lil maf'uli bihi kino kikoleddwako ekikolwa bwe kibanga hadhafta alfa'ila fi lkalaami nga mubigambo okwesa omukozi warrafa era kitwali nga kyabwa tteeka okubanga oteeka dhamma ku naibu lfa'il haithu naaba anhu wonna wonna weebejjidde naibu lfa'il ng'ekiikiridde fa'ilu amakulu okila ta'amu ekiikiridde muhammad yalidde emmere ta'amu ekiikiridde muhammad yalidde emmere akala muhammadun at'ama zine ngamba okila at'amu sharaba muhammadun ashaya muhammad yanywedde chayi shuriba shayu agambye warrafua era kitwali nga kyabwateeka naibu lfa'il omuteekangako dhamma haithu naaba anhu awo wonna haithu weya eva wonna wonna naaba waabaze nga akiikiridde fa'ilu wano naaba anhu kitegeeza nga akiikiridde fa'ilu fantabeh kirabuukirire oyinza oga fantabeh zuukuka bwonaaba tozuukuse ojagenda ogambe oba bwonaaba tokirabuukiridde ojagenda ogambe tyati baatugamba nti mafuulu bihi ekikoleddwako ekikolwa kiba kya fatiha nga akala muhammadun at'ama bwonaaba tokoze intibahu eno gyayogeredde ojagenda okireetere mu naibul fa'il ng'okwesa omukozi ogambe okila at'ama kyavudde agambye haithu naaba anhu wonna wonna woba okwekedde mu bigambo omukozi naibul fa'il naaba nga akiikiridde fa'ilu ateekwa okubanga wadamma fantabe kirabuukirire
تزشاء الله تجينا كون زكا فأول الفعل مكاربي فأول الفعل انتاندي كوا يجي كروا انتاندي كوا يجي كروا أما كلنا ضريبا أكوبي دوا يتاندي كوا يجي كروا يجي كروا إنه نائب الفاعل شربا تنيرو الدوا انتاندي كوا يجي كروا تيجي تجاعا من فأول الفعل انتاندي كوا يجي كروا أما كلو تنو اتشيرنا نائب الفا اتشيرمنا نائب الفاعل شربا سرقة إيه بنية إنتان كوا يجي كروا المومن المومن ما أنا واتو آية قد كعمانت لمه كتك كل لما لمه كتك كل لما لا يا آية آية أشكا غرودي kubanga mu Luwarabu ajja kubakali ngenzi wala yali baddagamba nti lommahu kiteke kufa dhamma makulu kibadde Luwarabu akubye ne tukiteeka mu fomu gye twogereramu ya dhoriba enyukuta esooka giteke ko dhamma kyo kyagenda tufa awala alfi'li entandikwa y'ekikola udhumu man kiteke ko dhamma oyinza okugamba udhumu man kitegeeza kitya nti kiteke ko dhamma kyekimu ne lumma kiteke ko dhamma ni ayagadde akitaggulule mu buzaale bwakyo gye kiva layini ewanvu weetuuke ne layini endala nga bwe zaabadde n'agamba olwemuman naye abadde ayagala kugamba olwemumanna eno na esembayo bagiyita nuuni tawkid nuuni ya kakasa nga bw'ogamba idhhabanna gendera ddala nga bw'onaagamba iktubanna wandiikira ddala songa okto kitegeeza wandika nembo bwe yagala kukatiriza oli nti ate ku kwandoga oktubanna wandikira ddala kakati wano nuni ajiwe wudde n'atagisaako taukidi n'atagisaako tashdidi naye nga mu mazima yali baddeko olwe mumanna fa awala alfi'li entandikwa y'ekikola bino bye twogerako mu fomu eno olwe mumanna biteekerengako ddala dhamma togezanga n'ogamba nti gamba nga loriba muhammadun muhammadi akubiddwa loriba muhammadun muhammadi akubiddwa togezanga n'ogamba nti laraba oba liraba oba liriba nedda entandikwa y'ekikolwa ekyo kitegekako dhamma mwana watu wano kyenjagala n'obbagamba kinebwe kibanga ekikolwa ekyo kya mulariu nga tikiri mu maali ogamba yulirabu akubibwa yushirabu anywebwa ashayi enyukuta esooka ngo yagadde okuleeta naibul fa'il mu njogera ng'ogizimbidde ku kitamanyiddwa tikikoleddwako kintu gundi oba kikolwako kintu gundi teekangako dhamma kivulaba wano wagen fa awala oyinza okubuuza lwaki awala agitaddeko fatiha eyo mafuulu bihi ekoleddwako ekikolwa kyekirwa ekyokuteekebwako dhamma era singa abaddemu ayogerera mu oda eri ordinary yali badde agamba olwemumanna awala alfi'li teeka dhamma ku ntandikwa y'ekikolwa amakulu kino kye twogerako naye qaddama ma haqquhu atta'khir akulembeza nga so kino kyakulembeza kye kibadde kisaana okusembayo lidharuratin shariya fa awala alfi'li dhumuman entandikwa y'ekikolwa ekyo kiteekengako dhamma nga luriba wakasiru ma kubaila akhiri lmudiyi hutima wakasiru ate oteekenga kasira ma kubaila ennyukuta eyo ebeerawo lubereberye ddala akhiri lmudiyi ow'enkomerero w'ekikolwa ekiwedde wakasiru oteeke ne kasira ma kunyukuta eyo obaila eriwo olubereberye akhiri ow'ekikolwa ekyo almudiyi ekiwedde yali gambya almaadi naye nemabega yatumanyiza yakireetako almudiyi nga kiri almaadi kakati obaila obaila kitegeeza olubereberye naye nga akaseera kabaddewo katono nnyo era eyo ya tasgir nga ne baada oyinza okugamba buaida oluvannyuma naye nga ya eyo ya tasgir eyo diminutive particle
yaya kufunza chigambo nyinzo gamba saaraka bwaida sala nyakulaba just after prayer nge sala yakagwa bweti akasira katono nyo eyo yana bagamba muchimanyi ya tasbir yaya tonia baga mu luzungu baleta ka late kibadde book ne kiba book late akatabu ekibadde pig embizi nene pig late akabizi ka late yako kikalaga tasghir ye diminutive particle mu luzungu niye mu luwarabu eno ya kati kubaila kitegeza olubereberye ddala akhiri nga ton kunyukuta eyo almudhi ye kikolwa ekiwedde akwe ekyokulabira ko kyategeeza nga bwakugambye nti fomu ye kigambo kino kye tuliko enyukuta esooka ebe ya dhamma kisimu kiri maadhi nga dhuriba enyukuta esoose ya dhamma naye n'agamba nti wakasiru era teeka kasira makubaila akhiri almudhi enyukuta eyo ebeerawo olubereberye w'enkomero y'ekikolo kiwedde olaba lori ba enyukuta eno ediridde esembyeyo makubaila al akhir ndowooza mugirabye lori ba togambanga nti loraba oba loruba wabula gamba loriba kutiba shuriba ekikolwa ekiwedde ekya mudhari ajja binyonyola musomo oguddako hutima hutima ategeezezza ati hutima ekyo kyalalikibwa bwe kityo ekigambo ekintu ekiri hatimu kitegeeza wajibu era mu lulimi lwa fiqihi waliwo oli lwabanga yagadde kutafanana kuleeta hati mu lulimi lwagamba hatha hatmun ala almuslimin kino kyabwa tteeka eri abasiraamu assolawatu al khamsa essola ettaano alyaumiya ez'obuli lunaku hatmun zaabwa tteeka ala almuslimina eri abasiraamu kakati ekigambo hatim kitegeeza ekyobwetteeka kyalese nti hutima amakulu ujiba kyakakasibwa bwe kityo eno alifu zaida litaraf yeeyongeddemu lwakwejalabya auli dharurati shariya owalwa license eyaweebwa omutontomi yasobola okuteeka ku kyaba ayagadde barakallahu fikum mugambye kasupiidi kangi kakati katubiddemu insha allah olusembayo bye tusomye mu supiidi eyekovu suratu lhalzun supiidi yekovu tuleme okubitambuza mu suratu albar speed ya olumamya yatugambye almarfu'atu min alasma amanya agateekebwako dhamma amanya agateekebwako dhamma ayagala kugamba nti mulimi oluwarabu bwoli lusoma okuva ku a paka z bwolisanga nga amanya galiko dhamma amanya ago nze nsazeewo nga babuulire naye nga tujja gamanya oluvannyuma agali musanvu erinnya erisoka alfa'ilu ye mukozi era oyo gwe tusomyeko erinnya eryokubiri erya dhamma almafuulu allazi lam yusamma fa'iluhu ekikoleddwako ekikolwa naye nga omukozi tayatuddwa abedda bwe bati bwe baakiyitanga myaka nga lukaaga myaka gy'abasiiba waihi myaka gy'aba ajurumi naye ennaku zino bakiyita alnaibu ani lfa'il alnaibu ani lfa'il naam erinnya eryokusatu n'eryokuna nga gateeka okubaga dhamma ye almubtada'u walkhabar erinnya eryokutaano ismu kana wa akhwatuha ismu kana gabuga kana muhammadun rasulan muhammad yali mubaka kati muhammad ismu kana iteeka okuba nalyo nga lya dhamma wa akhwatuha ne bannyina ba kana ubamanyi baswara ba mazala wasadusu ekyomukaaga khabaru inna wa akhwatiha khabar ya inna ne bannyina baayo inna muhammadan rasulun eyo khabaru inna nayo min marfu'ati al-asma as-sabi' marfu' min al-asma yumsam at-tabi'u lil-marfu' chunna ekiba kigoberedde erinnya eryaki erya dhamma iranga ebirigoberera biri bina adda'at kyekitendo wal 'atfu wat tawkidu wal badal bitujabisuma ati agambye babu al-fa'il kumulyango omuli omukozi nga al-marfu' min al-asma erinnya erya dhamma agamba al-fa'il arfa omukozi yenna muteeke nga ko dhamma wahuwa era omukozi oyo ma kad usnida ilayhi fi'ilun yo yaba ayongerezeddwako ekikolwa nga katala alissu omubbi asse omukozi ye mubbi ayongerezeddwako ekikolwa kya katilu ky'okutta kablahu ng'ekikolwa ekyo kiri mabega wa mukozi eyo kad wujida ng'era ddala kisangiddwayo wadhahiran era omukozi oyo ateekeddwako dhamma ayinza okuba olumu nga yeeyolekedde ddala
جاء محمد ذو ظاهرا ياتي ورمى جانغا ييولسي وياتي اتورمى جامو ضمران غايكويسي اتوالد تشوكلا بيكو تكا استاد زيد غا زيدي تشغامو زيدي اكوزيتي ايزي او مكوزي ييولسي واشتريت اعفرا وبانغوزي اعفر اعفر جينغوزي يا تشيكولي دوكا تشيكولا نينزا تشيكوزي ndi nekwese ndi dhamir kuba ishtaraitu nguze mani alladhi ishtara ani aguze ananze kati alfa'ilu yu mustatir yekwese takdiruhu umugira agiranya ye ana yenze ne ishtara aguze mubamu mkozi nga yehuwa ni inga vamo dhumar obama mustatir naam gamaze na agamba gamaze omukozi nage na kubabu naibu anilfa'il tierinye dalili meri ya dhamma yu tuitana naibu anilfa'il Jinaatu gama idha hafdafta fil kalami fa'ilan Mubigambo bukwe kango mkozi E, nga loriba Muhammadun Muhammad ya kubidua Nukwe kango mkozi Mukhtasira ngo ya gande kufunza Au mubihema ngo ya gande mubikirira Ngo ya koze chikoruwecho Au jahira nubaga tumumanyi Au jib chitwale inga chawateka Ata akhira lil mafuhulu bihi Mukusembi ayo na kole duwa kechikuruwa Loriba Muhammadun Muhammadun akoledwa kechikolwa chokubwa usembye ngayo tugambanga Muhammadun duriba warafa nechilala ono akoledwa kechikolwa naibul fa'il tekenga ko dhamma haythu naba anhu nawa bachikiride fa'ilu fantabe ichichirabu kirire duriba Muhammadun agamenti haythu naba anhu nawa bachikiride omukozi naam fa awwal al fi'l dhumman etandi kwa yechikolwa kino kituogerako Echirimu naibu lfa'il, etandi kwa yacho, enyukute chisokeru wako, odhumuman, odhumumanna, chiteke ngako dhamma, ukambia dhuriba, ubayu dhurabu. Wakasiru, atote kenga kasira, makubaila akhiri ilmodhi, enyukuta eyo, ebera, o ebera ulu, beriwe, wengkomeriwe chikolwe chwede. Nga dhuriba, chikolwa chwede, enyukute dirira, chikolwa chwede, yeri, dhuriba. Nimo chiba mwana watu chabigambo bisatu obudila kikyusiddwa oba chabigambo bitano istufu ila i'tudhira yetondeddwa walwa geze namwetondera era tataakkad min anna alharfa ma qabla alakhir omalakweka kasati nyukta etirira esembayo ekikwa kupanga yachi ya kasira Nye fil fi'il al-madhi. Au chikola mu chikola chwede. Wade tugenda kuogera ne kuchikola chiri mudhari. Nyukta chi isemba yo. Edirire isemba ye vaya ya perez chi. Ne insha Allah. Mutugambi tukumao. Muna nsonywa. Orumula isa min tabiati atasarra. Fil kalam. Nga sinne cha yango kwangu iriza. Ni ahyanan. Sere vimu. Hakadha ajri nafsi wetu wakulati. Wene isanga. Iranzi simanyanti kati. Ndimu speedi. Nyoboli yao, okusobo kubanga kuwa kuwa mfie. Nyinga wituba tukutani sempora mpora. Nekusema kubitono. Insha Allah ndabanga. Kadina tajannab. Hadhi surat alfaika. Finza okwewala. Spidieno. Ya yiri yiri. Nakati insha Allah tukumao. Loza. Wabao. Alinawe chabuza. Asoguro kubuza. Nyingo umusomo kutu agadde. Ayagadde kugamba bayizi. Timuge nane musanga amanyanga kathama mwarabu. Ne have you ever taken time walio tutebisera okola analysis okumanya nti omwendo gwa manya agaba agazamma uli bwe kuti kati chatu yame na tugamba amanya ago gaba musango ne fe tusomyeko abiri ne lyo kubiri tetuli mazeyo tusomya alfa'ilu mumbera zonna za abalimu oba sahihul akhir oba mu'tallul akhir oba min alasma'il khamsa Wabawadde, muthanna, wabajamu mudhakari sali. Tusome kufa'il. Kutumumaze, nitusoma neku naibu lfa'il. Achikiride omukozi. Achikiride omukozi, chibamu statement ye gamba. Nti, kutiba alqalamu. Chakulabira kwe karamu ye wandi kidua. Chitulese mukozi. Wabula tulese, tulese chikoledua kwa chikolwa. Nichibanga chichikiride omukozi. Gato mkoze abande wa dhamma. Atitegeza. Nechine jimu chikiride. Chitegwa kubacha dhamma. Rwete kali nabagami. Nti
حكمه النائب النمر يونا تيكريت حكمه المنوب عنه النمر يمنون وقوزيتي وباتيكريت كتب نائب الفاعل أتيكريت دو مكوز ومكوز أبا والضمة أتيكريت زنونا متيكريت أتيكو أكبانغا واتي والضمة نعم الرزات غامبا تينكم إلو يتي كرواتيو نا نائب الفاعل تيتمتع ماضي غضربا وباتع مضارع غا يضرب تنكو تيسوكا أتيكو أكبايا الضمة يوه تيبا ماضي أتيكو راتيو ودي enyuku tedirire sembayo kitekwa kubaya kasira newe kiba kiwanvu kitya tuthira oba kimpi kitya loriba wahakadha insha Allah kan dozenti sanakta fi bidhaka alqadir yakoma kukigerecho khashyata alitwala lukti okuwanvu ya wal imlala mulala kitegeza n'abantu okwechawa kufuna malal barakallahu fi سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بابا وابو زاي زوك بوزا بارك الله فيك شيخ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أمان يوم السلام وتو غامبيكو إيسو أقبل مرفوع من مرفوعات الأسماء ببادو من ظن سموري الدم kali mmanyo musamu ati soka webu zedwa na linya obachi kuwa alo naam shef soka webu zedwa na linya obachi kuwa obachi linti aruoze za fafu wadih ya shek naam ya shek ma adikhalna dhanna bilmarfuati minal asma لأن الظن فعل فعل أما نحن الآن بصدد المرفوعات من الأسماء لا بصدد الأفعال وافترقا بباب ياو كني بارك الله فيك وزوجنا بتسمى الظن وأخواتها تجاكو تسميتو إن شاء